So mjewa liko, banyabu newa sevo, abeku mideku channel ya farming and construction. Onakura lelo, baleti deli ni dagala, dino divaita herbicide, moto. Edaga ino digenda kuyamba nga oina olumbugu, mulisukuro, okusobola kwa ntino, olufu ila nelukolachi, nelukala. Wabali wa kukwesa, edagala lino bafuira ku lumbugu oba ina kulifuira mu buddenga enkuba etonya okuyamba okusobola kwa ntino edagala lino lyofuira liingia dalachi munda wansi olumbugu ne lukola chine lukala atera oba ofuido olumbugu luno oyina okusobola okuba nti okolachi ofuna omuntu oba omupakasi bweba lumaze okufuira ne lukala najja nasobola okuba nti akolachi alujjayo ne mulujjamu Nemukola chine mwosha ebyo, ebisubi, ebivudemu. So, edagala lino, bulikachupa kanokola baka gula emtualo ebidi chitondo. Wabo genda kufuira half acre, that is, eba atano kwa atano. Okoze sa, akachupa kanokamu. Then wabo genda kufuira ika namba, ogula buno bugundi bubidi. Buno buboto bedagala lino bubidi. Awamu jejibe mitwalo etano. So go wena adyeyo nga obadde otawanzi wolumbu. Nga webuza like ono sobolo choku sobolo kwanti olija munimiro. Yes lukoma huo nenga olufuide ebangeyo noso kwangati. Luvamu kwa togenda dule kate lukule chiru kule. Nenga ori wakoze sa edagala lino. To ina difu ida mulusuku nga mulimu ebitoke nedda. Oina dufu ila mulusuku nga temuli kirimu kwanga walufu ila ngo simbye mwe bitoke obango simbye mwe nyanyazo chobo manya tibigenda kukala ate kitandi badde kirungi echo cho chiteke mchi mu birozo byo inti wobali wakoze sedagala lino ngogenda kufuira toina kufuira nga mulimu bitoko oina kufuira mulusuku olwerere inti oyagala kutandika kola chi kulimiramu Osoka kujja mulo lumbu goluberamu olamweruli nokwesali neddagala njeruli kaza the north no mpakasi obago wenyinyi nokwata nojjamu ebisubi ebyo ngomazo okola chinga bimazo kala then nokwata nokola chi nobyocha eddagala lino ojali sanga mu kibuga gowe na omulimu ali eyo ojali sanga mu kibuga nkugamye nti buli kachupa kano ka mitwalo ebiri kitundu Nsubira kuyambye gowe nabadde webuza nti olusuku lw'oyagala okusimbamu amatooke oba lw'oyagala okusimbamu ennyaanya nga lulimu olumbugu olukoledde ki. Ogenda kwetaaga eddagala lino ojja genda oligule otabule obusaanikira buno bubiri bujja kuba bugenda mu lita kumi ng'ogenda otabula buno obusaanikira bubiri. Bopima, nocheka mu lita kumi. Jota buza. Then no kwa atavu no busani kilavu na. No sena ishidomola cha lita abili. No chiwamu. Then wakaba kasani kila kamu. Ojakoze saa kalita tan. 5 liter jerrycan. Aka katono. Ndo za otege the question ze ziliko. Edaga inoto ina jiteka kumpi na vana batu. Chucho chumanyi kidwa. Wanga chobo manyanti. Woyiteka kumpi na vana batu. Asolo fata na alinyo. Watch together. Flush your eyes with plenty of water for 15 minutes. First aid. Warning. Read the label first before using the product. Avoid spraying draft onto nearby crops. Noze chomu chitegede. Edaga inotedina kugenda kuchimera chona. Chijakala. Chovaba kugamba. Warning. Avoid spraying draft onto nearby crops. Echitegeza nito inafu idagala lino. Kubimira. Oina kufuira echi olumbugu oro ebisube ibera mulusuku ngoyagala kutandika kulimiramu. Wali wadagala dyo inzo kozesa okufuira ebisube ibiramu ne silino. Dino li kaza lumbugu. Wano lifuira mu bimera byo ogenda kugenda tuko olusuku enkera ngalukaze nebitoke ngabikaze ate amanyi gwataddemo bisimba atomale Oje, osange ngolusuku lukaze. Echo cho, chobo ino kumanya. Ngatona kwe sadagala lino. Dozo idabi.
kyekirala kyoyetaaga okumanya kyonoba wetaaze okumanya ojja kuba okimbuuza eddagala lino okwanguyira okusprayinga olumbugulu ojja kwetaaga ebbomba gyembalaze nti ebbomba eyo erimu buli kimu akagenda okubika ku maaso kakikano akabika ku maaso kano ka masiki gloves zoyambala ng'olitabula buli kimu ojja kisanga mu bbomba eyo bbomba ya 12 bw'oba genda gigula ku maduuka nga togiguzeeyi mu kibuga gyewatunda ebintu ojja kisanga ku 19 kambaleke awo nga mbagamba nti mukama bakuma takumira mpera gwa yina yina ekibuzo ky'okubuuza nja kuba nkirinze mu comment section osobola okuwaayo endowoozayo nagwe ngere ki olumbugu gy'olukola ki gy'olulwanisaamu mu nnimiro yo kambekezi nga mbagamba mukama bakuma takumira mpera babayi ateramwiraba.